get the receipt, you print it down. So when you were to do this, we are trying to test this app to collect contributions from institutions and individuals to support that function. However little it is big. We expect 100,000 people to be at Kororo. And we are coming to a Subiro Kororo. And the President Rekwanga Jakubera Ongo. So now I'm about to finish. Njagala kumaliza ebigambo byange. Njagadde kubasomesa akantu ako. Now here Sheikh twale buyobo aliudawa senje ukome lutusi aliwa kwezi Sheikh twale buyobo yoyo wanolo senje ukome sekende bya wadene nayo wanotisite ngiraba is one of those who have paid. Remember transparency. I'm already aware. It is coming. Magombe Kasim Siringi Rukobi. Thank you very much. There is Ayubu Ayudawa Siringi Chukumi. Chikufu, Situka, Zezo. Chikumi. So I'm getting it. Hassan Nabende, I think I've finished. Hassan Nabende. Salam Siringi Rukumi as is received. MP2B Ajadwa Sagari 20,000. It is here. Ajadwa Sagari. 20,000 is here. You are testing. Thank you for testing. So, waiting for action. Akati, when I love it, and I tell others also to contribute. Next year, inshallah, annual subscription is constitutional. Buli musajja asasula siringi 2,000 buli mwaka eziyamba kulaakulanya Obusiraamu. Ate omukyala asasula siringi 1,000, omwana asasula siringi 5. Omwaka ogujja tujja kukozesa the same app. Tujja kwetaagisa kubeera nti sente zigenda wa imaamu ate ziyinza okuyingira mu za fiizi oba mu z'ennyaanya. The imam will not be handling money, but this app will be shared with the imam of your area to know how much money has been collected, so that you demand for your 40%, because it will be receipted. No Rachel, when you were to joke Kusorozanga Sawyedini, 40% esigara ku muzikiti, 10% esigara ku twale, 20% ku district, 20% district, 10% region, ate the company nevera 20%. So this is the way to go. Sente zija kubulira mu nsawo. We are developing this technology, this app, okubeera nti sente bwe zikyo z'Obusiraamu ziba transparent. Nawe kenyini ojja kulaba etwale lyammwe tolowozeza mmeka. Kale kijja kubanga tewali kintu kibulaani. Maliza ebigambo byange nga nsaba okubeebaza omulundi omulala okubeera wano mu bungi. Manyi obudde bugenze, mubadde mu kkubo lya Allah, manyi nti badde malayika nazo zibasabira era zibakulembere nga muddayo, era mugende mubeere nga mutuuka mu bantu baffe nga nabo balamu balungi. Allah abakuumira amaka gammwe, abawe obulamu obulungi, abagirewo obwavu, abagirewo ab'ensaalwa, abagirewo endwadde. Katonda abeere nti okweyagala Allah subhanahu wa ta'ala atusinkanye nga 12 nga ffenna tuli balungi. Hajja Fisaala ye ebyo bayogedde sijja kubiddamu, kasa mulabye twogera okumusabira n'abalala bana abazze. Omuntu abazze gwe twogerako atazze alinda nga ekiseera kiweddeyo, oyo naye abeera mulala, naye Mungu abasaasire
اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعد مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين. نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. وصلى الله على سيدنا محمد